Okusinziira ku bavubi ku mwalo gw'e Kamuwunga mu Kalungu, ekisamba kino kyaleeteddwa empewo ey'oku nnyanja. Olwatuuse mu kyereerezi ky'omwalo ne kiguggala nga kati tebakyalina we basobola kuyita okugenda okuvuba. Ssentebe w'ekitundu omwalo guno we guli Leonard Semanda n'akulira akakiiko ka BMU akalabirira omwalo Vincent Ssensamba bakiikidde gavumenti n'abakulembeza ensingo nti babasuubiza ebbanga ddene okubakulaakulanyiza omwalo guno naye tebakituukako. Bwe baali bamaze okwerulawo bulungi bwe bati ng'olengera essekalangala nga buli wamu era buli abantu baalinga nga beetala wano nga bamaze okuggulawo bulungi nga buli omu agamba amaato gange gabadde gindi tugenda kugaleeta wano. Omu ku bavubi Kamada Walakira agasseeko nti omwalo guno ministry yagukwasa abamisiri okugukulaakulanya era nti omwaka oguwedde baajula essanyu ng'abakungu ba ministry bajja n'abamisiri abaleeta ebyuma eby'omulembe ne bayoolawo ebitoogo byonna ebyabawa amaanyi agagula amaato amanene. Semanda agamba nti n'abavubi bagamba nti okulonda bwe kwaggwa n'abamisiri ne banyululamu ebyabwe n'ebimotoka byonna ne beeyongerayo. Kubanga be baali baabaaza okukiggyawo baagamba ekisamba tugenda kuteekawo fensi ekisamba be kijja kikuba okwo ne kikola ki ne kigenda. Tebataasobola kumaliriza. Yeefaayiza omushabe alaze amaato ge agatakyakola olw'okubulwa wagayisa olw'ekisamba okuggalawo nga kati babulwa n'ekyokuliisa abaana. Tetulina bwe tukitandikira tolina w'osobola kuwagaanyiza nga kyetaagamu omukono ogw'amaanyi oba gavumenti yennyininyini nga yetukwatiddeko. Basabye gavumenti ebajjukire ng'ebatuusiza enkulaakulanya yali yatandikawo ku mwalo guno n'okubazimbira akatale ak'omulembe. Bagamba nti abavubi abasobola okusalinkiriza mu kitoogo ne baguuka ku nnyanja ate basinkanirayo amagye agabayisa obubi. Ekibbe baakiwera ddaddala ekkubo okundako obugamba ne luli kubangako kati go ng'amazima kisaana kukola kudabulinga maanyi oba gateeka gakubisaamu emirundi ena ge baakozesa luli. Oluvannyuma lw'ekiddo okujja okuggalawo n'ekisamba kyajjawo etumenya nnyo omufuna emirimu n'abavubi ebasumbuwa nnyo okutuuka gye bagenda okuvuba tebakomewo. Tusaba gavumenti etuyambe bannange giteeke Kamuwunga erabe misolo gyavangawo kati naye n'omuntu omuggyako omusolo guwa mu kkanso kizibu banga oli atebeza engeri gyamukanda amugyeko sente z'empooza ngamugambala w'empise. Senabuli abaagalaayina yakusakira eggulu lino ku Lwabukedde TV.